Breaking news to bring you from the AFP news agency that Pope Francis has died. That's come from the Vatican. We just have that breaking news. Pope Francis has died. That's coming to us from the Vatican via the AFP news agency. Yes, alright, nga olabye kubako bw'obusoosa ate munayinza okugamba nti mawulire gannaku nnyiike na kunyolwa ate munayinza okugamba nti biwoobe ebiva ku side eri Vatican nga ye Pope Mukama Katonda amujjulidde abadde nga amugyawo ku bulamu bw'ensi eno amututte kigambibwa nti amutwalidde ku myaka 88 era munange nyinza okugamba nti ate ebiva ku side eyo bye si birungi wadde tubeere nga tumusabira Katonda abeere nga amusaasira omwoyo gwe agulamuze ekisa kale nno ebyo biva ku side ya Vatican. Fields exclusive nagamba tubaweereza amawulire ate munaye kusinzira okubanga otulaba ne tukuweereza ebifa mu ggwanga latu Uganda n'okusanzira ku bitundu ebidanyeewo ayi munaye n'emitala w'amayanja n'obeera ng'otegeera biki ebitambula mu ggwanga latu Uganda nno ebya Pope byo bigenze weebiti oyinza okugamba nti buli gukikwatako nnyo abeere nga aguma ensonga zo Katonda ahazeewo kubanga azitambuza bw'atu tusobola kuba nga tugaana gye buvuddeko emabegaawo omukulu Prophet Matayo yavaayo n'abeera nga atutegeeza ku nsonga zineeno wabula ate bannayuganda babeera nga bazitwala nga ez'okusaaga ne bagamba nti ahalabika asiika binyomosa ate munnange yavaayo n'abeera nga azoogera wadde nga bino bye bituuse osobola kugamba nti yali mutuufu oba yali atya abula nyinza kugamba nti ebadde nteekateeka ya Mukama Katonda abula ate Pope Prophet ono era yavaayo n'ayogera ku nsonga zinene era kansooke nzikuwolekegwe munnayuganda oyinza okuba nga ozirabamu eggumba oli agati 227 Museveni ejja kuba si yali mu ntebe ajanga taliiwo 227 lwa tukyamusuubira okuba nti 226 agenda kwesimbawo anti musuubira naye nze kyembagamba kyekyo 227 muze Museveni ayinza okuba nga tali mu ntebe tajja kubaawo ne mu future tajja kubaawo mpazo mu future tomulaba mpazo bagamba abali mu future bolengera mu green bro obalabira mu blue ate abataliyo kabera mu green Museveni mu blue tomulabayo mu 227 taliyo taliyo era naye alright ngayo mamulabako Prophet Matayo ngagezako okugera ku nsonga za Pope ate munnange ebito ebituuseewo tunagamba ati ne ku side eno anaabeera mulanzi kale nno like nga video no munnange benge etambulira ddala buli omu abenga afuna ku bubaka nga buno ategere biki ebigudde mu nsi eno ebigudde mu ggwanga latu Uganda n'ebiguddewo Vatican abenga ategere ensonga zitawe example tubanga nga zitambula ate munayinza kugamba nti n'ebinabyongedde okuba nga bitambula ku side eyo ngenda kuba mbikuweereza kale nno ewatali kubandaza yadde nyama mbenga ntandikirawo kunaagalero omanye biki ebigwa mu ggwanga latu Uganda oba biki ebitambudde ebyo badde ate otegeere nga byenkutegeeza gali aga Vatican otegedde munnange ebiri ku side wano mu ggwanga latu Uganda 2026 na kugamba nti tuli mu kwetegekerera mu kalulu kana kukubanga kalimu protest oba akapoka ka protest vote nyinza okugamba nti ate byo tebigenda kuba nga bidda mabega lwa nsonga nti buli kitundu bongera kukunga abo bonna bagenda okubanga benyigira mu nkola eno ate munnange kati aba MPG bo bakambwe mu bakalatidde ku nsonga eno nga buli walaba abe mubende no laba abeyiganga ate munnayinza kugamba ate n'aba MPG bavuddeyo mu nkola yemu ne babeera ng'ensonga neno bazikakasa kale nno nga sinaba kubanga mbukawa ngamba kuwa kansuke nkulayo ku message ene jema ngampisaawo ali ojje tuyongerewo n'abasajja b'MPG eyo RM kutegeeza ki mukalu akajja kati wonna Bobi Wine we yayita mukalu ka 221 buli womanyi nti Bobi Wine yawangulawo ku mulundi guno agenda kubisamu emirundi ebiri nkikuddiramu ng'okyogedde n'obukakafu bunene nnyo kiddemu ensewulire buli womanyi nti Bobi Wine mukalu ka 221 yawangulawo agenda kubisawo emirundi kati ebiri osinziira ku kyokwogera bwoti ebbanga lyonna lye bamaze ekisanja kino eky'emyaka 5 babadde bakolera Bobi Wine kalulu batya kyebataddewo strategy yonna esobola munafuya essaawa zino waliwo abeegwanyiza okulya engoma naye ali awo ku bulangiro omulangira alindiridde okulya engoma ya Uganda nga President Museveni avuddewo nga tugenze mu kalulu izi Bobi Wine obo oyagala batakola ki toyagala tingawo omulabye omwami oyo ng'agezaako okugamba nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu we yangula mu mwaka guli ogugwa 2021 ogwalimu akalulu akamuleeta ku nsonga eno ate ku luno agenda kuba akubisamu emirundi gy'owulidde nga kugamba tetumanyi oba ensonga zineeno zo zinaabaza ntuufu kubanga owuliddeko mwali Prophet Matayo nga kalalatiriza aye noono okusinziira ku bitambula mu maaso naye ayongedde okuba nga akugamba ensonga ezo nti bwe zijja okuba kwegamba bakakasa buhakasa abula ate nyinza kugamba nti katulinde ensonga z'omutonzi zo zino
n'abeera zitya abakati mu biwanga bino bihambula obanga bigenda mu maaso nakugamba nti abasajja b'empigi bakambwemu ku mulundi guno eno okukunga kufuusa okukunga ku sayidi eyo kale no soko birabe ali munango layo n'ebifudde eyo komewo tuyongereyo n'agaale nga tumaliriza okukulonda obukiiko obugenda okukunga obuwagizi bw'ekibiina NUP buno bubaka bwange njagala mbuwe obukiiko obulondeddwa n'abo abeegwanyiza ebifo eby'obukulembeze tufunye amawulire mangi ng'obukuukuulu n'obukundikundi obwagala okwawulayawula mu nkiiko zino ezirondedwa nabo weebuli olw'okwegwanyiza ebifo naye njagala obategeeza tetuli ku bifo ebyo byaba MP bya kansala simanyero C5 biki obwo buntu butono era twabufuna dde ekisanja ekiwedde omulimu gwe tuliko gwenjagala okubiriza enkiiko zonna ezirondeddwa ezakunga wano mu Mpigi ne Uganda okutwaliza wamu mukunge obuwagizi bw'ekibiina kyonna ekyawamu obwa president obw'ababaka parliament obw'ababaka basente ba district mpaka ku bakulembeze wansi ddala tulabe nga tukola ekintu nga kyawamu n'olwekyo embeera y'okuleeta obukundi olwokuba gweyagala kifo ebyo tetugenda bikkiriza era olukiiko lwonna omukulembeze ayina nga wakunga gwe tunaagwamu ng'olina abakulembeze abakukozesa okutuukiriza ebyabwe ebyokwenywereza mu bufo bwabwe ebyokunyweza obufo bwabwe gwe tewali kulonzalonza fe amaanyi g'abantu tugenda kuteeka mu bantu bagukusalira ogwaffe tetuguwuliriza oluguleeta kuguwa abagusalirawo bwekyoli tusobole okutambuza eggwanga twagala kutwala mwami Museveni ku sizoni eno nga tewaliwo kawakatirwa konna kagenda kusakatira mu mawulire g'akumutwala. Alright, ab'empigi obalabyeko ne basinzira okuba nga bakugamba nti gwe wenna avuddeyo okubeera nga weesimbawo mu kitundu ky'okuba nga oweereza abantu bo olina kuba serious nnyo obenga oba mulambulukufu mu nsonga zibe nga zitegeddeka bannayuganda babeere ate munnaye nga baweerezebwa mu butuufu bwabwe. Kale nno Honorable Lutamaguzi yasinzidde wano n'abeera nga akolaki nga tutegeeza amaanyi g'abantu nga bagenda okuba nga tambuza ensonga zineno byonna nga bigenda maaso wabula ate abantu balina kuweeberera babeere nga batambuza ensonga zineno kuba His Excellency waali nga tutegeeza nti His Excellency mu kibiina kye kya National Unity Platform si yagezaho kuba nga yeerambika mu mbeera eyo ey'okuba nti yalina okuba nga yeesimba wabula ate nabo bamulabamu obusobozi ne babeera nga bamuweereza bannayuganda ali munna nga abeere nga yeesimbawo mu kalulu kano aka 2020 gasoko laba ensonga za Lutamaguzi ali munna Kibaita people power. Have you ever tested what they call people power? You ask Museveni, kati obote ya fire jitestinga keruwero. You ask Museveni because himself he knows what they call people power. Kati obudde buno buli omwamugamba, your time is up. They are panicking. Ero jja kwekanga nga nawe munamawulire bakuyodde nti basuubira ono NUP. Bino bemwambala t-shirt ye ya Alwedi eyinza okuba nga t-shirt yo ya Manchester United naye musajja n'akuyola ono NUP sikwagaliza kakati gwe nkugambye gwe nga munnamawulire oli waddembe nnyo obutamulaba neffe tulengera tukugamba nti owa Joshua ng'ekintu akikutte mu ngeri gye tugyetaagamu okirengera gwali olabyeko omusirikale atya owakakofiira akamyufu naye nga civilian ne basanga abavubuka nga beekozeemu omulimu gwabwe bali ku parade twawawawo bano basirikale abawedde emirimu omwogezi w'amagye nayogera bino ate abo akisinga okutusanyusa bonna aboogerera ebitongole byabwe byonna bonna bava ku kyalo kimu byonna ebitongole byabwe bya gavumenti era bwe baleeta ebigambo byabwe omulaba ndowooza Joshua tomulaba tomulaba Joshua tomulaba entambula yanti kati gwe kyenkugambye nti waliwo bamuzibe bakwata ku njovu bwomu yagamba mweringa musota mulala agamba mwenjovu eringa kikoola kati oli waddembe gwe ngambe oyo Joshua oba obadde tomulaba obalaba abantu atambuleko wano olabe obuzibu obuliwo atambuleko wano bwe yajjako wano amasannyalaze tewagalaba amasannyalaze tewagalaba nga Yesu azeeko wano amasannyalaze wagalaba walaba okusatira kwa siteeti nga Yesu azeeko wano lwoba naawe wakwatako kuli eri omanyi ku feezi n'osembererako wali eri n'ogawulira amasannyalaze so ffe kye tukugamba nti Kyagulanyi si yatusaba okubeera omukulembeze ffe tumugamba nti look here you have a better abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu
okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaaze ennamba yange yeeno eri 0701763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abyeko Honorable Lutamaguzi nga atuuse ensonga nga bategeeza nti omukulu Kyagulanyi Mitembo yalina obusobozi okubanga abaweereza ate ngaago abakingi w'amaanyi g'abantu gali people power gasoose okubanga akutegeeza kale nno ebyo nanga bikyagenda maaso sagala kubanga nkulwisa nnyo nakugambye nti nina eggumba omukyala avuddeyo Dr. Sarah Bireete n'abeera nga atunyonyola ensonga eziviiriddeko bannayuganda okubanga n'akalulu kali alinyiza okugamba nti yakawangula si ali mu ntebe essaawa zino bibadde bigambo bye avuddeyo n'agamba nti twetaaga obwerufu oba ensonga za electoral commission zivenga ziterera asabye reforms nga zisaba government eri mu buyinza n'agamba nti oba ekyo tekisoboke temusuubirayo kuba nga akalulu kano kawangula lwansonga ki nti twetaaga obulambulukufu mu nsonga z'akakiiko ako akateeka ebyokulonda ku lwansonga nti kava ne kabeera nkakulirwa oba nkalondebwa government eri mu buyinza so ate ekyo kiviirako kubanga bagamba nti ate keekubidde ku ludda oli oba lunna ebigambo ebibadde birambulukufu kasoke mbikuwa. How many voters have voted at this station so far? The machines would indicate the gender segregated data timely. In this center, 200 people have voted. It's 100 men, 100 women. Timely on a machine. I don't know why we can't acquire such technology to improve transparency in our elections. The greatest reform we need in our electoral laws is term limits, reinstating term limits. Why are people losing confidence in the Electoral Commission? And it's not just the Electoral Commission. The same applies to Parliament. Until the Supreme Court decision, many of us were shocked that the Supreme Court could give such a resounding judgment because of state capture by a permanent presidency in the country. 40 years with no break. 40 years. You have so far appointed everybody in all institutions of governance, including the full bench from High Court to Supreme Court. Everybody is on the signature of one president. So you have people, institutions, trying to second guess the body language of the appointing authority, because this appointing authority has become a permanent feature in our governance, something that was never envisaged at the time the constitution was made. So the problem is not whether the president should or should not appoint. We need to change the occupants of the office of the president. That's the biggest reform that we need, and this reform requires a constitutional amendment. That's why the debate on reforms is always postponed, saying we need a constitutional review commission, which is never appointed, of course, for obvious reasons, because we don't want those reforms to be enacted. The other proposed reform is appointment, procedure of appointment of commissioners. Can it be transparent? Yeah. Can there be public adverts? And people sit interviews? And, yes, and can these interviews be public so that whoever has a complaint can bring it the way we see in Kenya? That's why I said that Kenya is in a very progressive trajectory. Yeah. Because every election is an improvement of the previous, including appointment of IEBC commissioners that now they are going into. It will be a public process. Yeah, you apply, have an interview open and it's televised on TV. That's what was recommended for the Electoral Commission. Other reforms include the role of security agencies in the army. The notorious role, because it's not a positive role, the notorious role of security agencies in our elections. Elections in Uganda are like a military operation. We are in a year of campaigns. Citizens are going to see what I'm talking about. In case they had forgotten what we experienced in previous elections. The military will be a dominant figure. And unfortunately, this time round, we are talking of the military that is cloned through DNA. Mchalo omwerabiddeho agezaho okubanga akutegeeza kale nno ageraageranyizaako ne kugwanga irere Kenya ate muna democracy jasinga okubanga akola n'agamba nti ensonga ezo ziba mu bulambulukufu so ate ne ziba ku ludda nga zikomyewo ko ne waka ku Uganda ti Uganda kisobola okubanga bitambulira ddala. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oba naina anaaba azeewo okubanga yavuganya ku kifo ekyo n'abeera nga yawangudde mu butuufu bw'okubanga wangula nga ensonga zonna ziri mu bwerufu. Are you worried? Of course. What are you? And I'm sure all democracy-loving Ugandans are worried. So that's why there is no excitement about an electoral year in Uganda. It's a year of worries. It is a year of deep thought. Parents who lost their children
in 2020 Kampala killings have not attained justice. So how many parents will be making sure their children cannot engage in elections because they want them alive? Reappointed the same commission to also do elections. What does that mean for a voter? What does that mean? The president wanted to discredit the commission to his own advantage. When you increase apathy, this apathy increases for those who seek change. It does not increase for those who seek to maintain the status quo. And he knows this very well. So he made such a ridiculous allegation to discourage voters who don't support him and to make sure that the turn up then, which will be very low because of such perceptions, will only be dominated by his own supporters. Nosola kugamba nti ebigambo bibadde bigambo bya fabula ate bigambo bye ngayi omulabiddeko omukyalo oyo ng'agezaako okuba ng'abituusa mu bulambulukufu oba ne mu butuufu bwabwe. Feel is exclusive kwe tusinze ne tuba nga tukuweereza ensonga zino kabula ate nyongera kujjukiza nti Sheikh Ashraf Dembe musaale nnyo mu kuba nga akuweereza gwe Munnayuganda okusomera busomeziddwa kitabo kitukuvu Kurani kyakozesa obulamu ne buba nga budda mu nteeko buli kika kizibu kyonna ky'olina akigonjola ng'akusomedde busomeziddwa mu kontakitayo ku namba y'essimu eyo obulamu bujja kuba nga budda mu nteeko abadde Seso tukomawo n'amalala mangi nnyo.